Fujol ni olibade mchifawali yo mutibu gabo bako leda kabago kwanju ino musamba guna musiga nsimbi yo kufamu kuangali ya Sweden. Godfrey Kaleda zizo kuzimba beach kumwalu nabu gabo. Bano wabade basa gambi zanga vayi mbenye basa rubale we nyanja. Kone zaba longa kubatadeno ukube mbutu ngeno. Bwebe katankide chujuro makekechi vade chakaunga nimbize. Kono umengu mbade omugana ne waraje. Abata katibali nze mikolo jia chujuro chino. Kujua yoka uwolu ni batandika okwe gabanya ebyo kunywa nebyo kulya. Ero kukakana tipata gira ganye na mochua mbiza tegeleke senga lembo. Ono nga balangi domlugu benatu kano kubawereze bisongovu. No kubwa kuatire migo kubagoba kuchoto. Ngeza na joche nyameri yu na njimazeo siide kukumba adeneri. Oluvanyu mbeleze munteke mikuo nejitandika wakati mundu no kuhunzi kendeko. Nga kwebatade. Sentebuwe chalo alozia sinyanza tegeza batuze. Nga musiga nsimbio nubazise okulete nkula kula na mchitundu chino. Mukade wafona arese mchifo kino. Tuyinza okumuyita investment mu ngeri y'olulimi lulala naye areese okusiga sente ludawa. Abatuuzira bakakasiddwa nga ddungo bw'abadde ayize nga baakufuna emirimu kono okutunda ebyettunzi ebitali bimu mu kifo kino. Ye musiga nsimbi Kaleera agambye nti ekifo kino ayagala okukituusa ku mutindo gw'ebyobulambuzi ogw'ensi yonna. Naye nga ngenda kinyiriza Kikolenga Beach etaliwo. Abataka bategeeza nti omukolo guno bagukoze okusobola okugabula omusambo bugabo ogusangibwa mu kifo kino era nga singa omuntu yenna takikola byonna byatakamanira mu kifo kino bifa toge. Wadde nga basinga banywedde nnyo nkimbwa bagiyita ngwa banyonyodde emize egy'enjawulo mu musiga nsimbi ono gy'alina okugoberera okulaba ng'emisambwa ku lubalama lw'ennyanja luno tegyenyiiga. Muze Augustine Ndawula ategeeza nti ekifo kino kigenda kibeeramu ebibamba omuli n'abantu abagwa mu nnyanja lwakubanga kujjako abakazi abambadde enkunamyo ekikuta n'emmandwa za kuno. Ategeeza nti kino kyavaako ebyennyanja okeewa n'obubenje obutatadde. Kyasiŋŋalibwa nti ng'abakyala nabo teyeetaaga bakyala banne kusabula mu nnyanja. Abamu babadde mu kuzina gunteeso olw'enteekateeka eyo ne bagenda okuganyirwamu ng'abalaba ku kuluma nga balaze nti muli muganyiro olw'obuluvu bw'abantu n'okulya omuli n'abakyala nga ku mukolo nga guno batuuse n'okubalyako ennyama yonna ebaddewo nga tebawaddeeko. Mukama waffe nga tugulidde ebyokulya embizi namba n'ajugula nga nnene okufa naye kati essaawa eno lweweddewo oba obukazi obutobulaba kale busula bukaabavubi naye saba oba bwina mu luvu bwatusose ne bulya naffe ne butuwa enjala ejjulo tutu. Ku mukolo guno atwala ebyokwerinda ategere kisenga mulondo bamuntu tebamwetisa oluvannyuma lw'okugwa mu mazze ne bamunyuula kyokka n'agezaako okulwanagana n'abamutaasiza. Jacinta Bwanika yakusakidde gule lino Club KDTV.